ffe ba investor tugamba diversify your investment portfolio tutorial oba ffe ba entrepreneurs abasizi b'essimbi tugamba gabanyamu mu byenfuna byo. Kiki kyentegeeza? Olwaleero tugenda kuba tulaba ku video yaffe y'okuzimba 8 single rooms with store. Mu investments bwe tugamba nti diversify tuba tutegeeza nti wano tuli mu kugamba nti engeri gye tugenda okuzimba 8 single rooms zino oba ng'oyagala kuventuringa mu rental houses. So tugamba diversify nti mu kifo ky'okwata sente miliyoni 3 oba 4 ogazimbemu single rooms 8, tugamba nti funayo emiliyoni nga 2 oba 25 osooka ozimbe singles 5 oba sookako ne single 4, then okwate akasente akalala miliyoni 5 oba 10 ofune ebintu byanjawulo, ebintu nga 2 osigemu sente. Katugambe osobola okukwata miliyoni nga 4 oba 5 n'ozisiga mu bodaboda, osobola okukwata miliyoni 3 n'ozisiga oba mu kabaala, oba n'okwatayo miliyoni 5 oba 4 n'ozisiga mu wholesale shop oba retail shop. Nti singa tuba tufunye obuzibu bu pandemic nga we tuli mu lockdown, abapangisa ne balwawo otusasula ne badduka nga tebatuwadde sente zaaffe, n'ebintu ebirala bibeera bituwa akasente. So nkukubiriza diversify your investment portfolio tutorial. Tokwata sente zonna nga ukoze miliyoni 10, miliyoni 2, miliyoni 5 n'oziyiwa mu kintu kimu, zonna n'ozigulamu ettaka awo tovuddewo. Ensonga ey'okubiri, omwaka guno we gwali gutandika nga lumu January 2020 oba nga gwali guggwako nga 31 December 2020, wawandiika to-do list ebintu byoyagala okubeera nti okola mu mwaka gwa 2021. So ekibuuzo kyange kiri nti so far twakatambulako emyezi 6. How far with your goals? Ku myezi 6 wakaachivingako ebintu bimeka? So bwe biba nga tebyatambudde bulungi, nkusaba ddamu otuule, you refresh, okole schedule, oprogramming emyezi gino 6. How are you going to manage to achieve or fulfill your dreams? Ekintu ekirala, we promising ebintu ebisoboka. Okay? Toweeyama ebintu bitagenda kusoboka mu myezi gino 6 egisigaddeyo. Njagala obe ne target ogambe nti mu myezi gino 6 neetaaga miliyoni 2 oba 3, then divide by emyezi 6 ogenda kuba savinga sente meka buli mwezi. Ekintu ekirala, bantu bangi tulemereddwa okubeera nti tweyongerako step because mikwano gyaffe oba abantu b'enganda zaffe oba betuyita best friends, nti ogenda n'obuulira omuntu project n'omugamba naye analaba Masabo nno ana kampani ezimba nandyagadde omuwa omulimu guno, oli n'agamba aha oyo omuntu w'oku Facebook oyo mufere agenda kubba. So you end up your dream nga bakoze ki bagiise. So always tell your friends oba your best friend when you have reached 70% of your project. Nti niwanakugamba nti togula ojja kubanga olina step gy'otuuseeko. Mbaaniriza nnyo mikwano gyange abalungi bannayuganda mwena abali ku channel eno, amanya n'eddoboozi Alex Masaba. Osobola okungoberera ku Facebook Alex Masaba, YouTube Alex Masaba. You can send me an email at masabaalex4@gmail.com. Tusobola okubeera nga tuwayawayamu, mujje tulabe tukole BOQ, tukubire plan jangu tuwe ekizimbe kyo tukole renovation. Gwayagala poloti ku Bombo Road nga tolina muntu gweweesiga oba olina gweweesiga, ntuukirira tukole site survey. Mujje tusobole okulaba tukwasaganya ebintu ebyokuzimba. Akatale ke kankusaba ekintu kimu, mukwano gwange omulungi onkolere ekintu kimu, video eno baako mikwano gy'abantu 5 boshalingako nabo batweyungeko. Ojja kubanga okyenyinze mindset yaabwe okusobola okulaba nti twekuumira mu kumanya ate oluusi tutaasa akasente kaffe baleme okubba. Nagamba nze omuntu wa wansi ndi Sekadaama, nange neeyiyo okulaba nti embeera yaffe ekyuka. Numirirwa nnyo nkuba kyeyo akoze akasente ke with sweat. Tuli mu summer, tuli mu winter, so mmanyi mbeera gye tuyitamu, emigongo gituluma, abamanyi simanyi nga ne Nambole tulikiika kubanga emigongo gyafa. So
twetaagira ddala okulaba nti akasente kaffe tuka investinga where necessary. Abantu abali Uganda family members balimo tutwala nnyo nti maybe ebweru tuli mu kuyoola buyozi. So nga bwe mbagambye nti leero tuli mu kulaba video yaffe 8 single rooms with a store mugisabidde ebbanga ddene. Waliwo mukwano gwange wambuuza nti Alex standard room yandibadde fuuti meka? Okay, tukoze fuuti 10 ku 13 ejja kuba room nnungi, wabula nteekako disclaimer nti eno room oba zino nyumba tezirimu kinaabiro munda, however tugenda ziteekamu ceiling tugiteekemu ne tiles n'ebisigadde. So ensereka agenda kuba ya mwamba. Leero tugenda kulaba okuba ku foundation tusereke, then tukube ne ceiling. Then next part ngenda kuba nkomawo ne kugala floor plastering munda wabweru, masanyalazi, tiles. Tusobole okulaba nti tugijjako engalo tumanye butya sente mekezi twetaagisa. Mukwano gwange omulungi mwanyinaze muganda wange osobola okulaba nti weteekateeka because bakuba kyerunda mbalabye mwetanidde nnyo investment, ensonga lwaki nvaayo nendeeta ebintu bino ne tusharinga ffena. Kansube tufunye pen n'olupapula tusobole okulaba nti tuwandiika ebintu bino. Ekintu ekyakye disclaimer gye njagala okutegeezaako nti ffe ng'abazimbi ebintu bino bidifaringa nti prices they are not constant. Bei gyesoma wano si gye ngamba nti ogendereko. However nkurecommendinga okuwandiika quantity, obungi bw'ebintu, because obuntu bw'ebintu buyinza obutayawukana nnyo naye nga omuwendo ne gikyukakyuka. So nze njagala okwate wandike nti amatafaali asomyebwe gati, then okwate onoonyereze mu kitundu kyo ettaffaali liri ku sente meka. Mulimu abamu nga mwekubidde amatafaali gamwe, so ebintu ebijaba bituyambako to minimize expenses. Okay, so kasubira ofunye peni n'olupapula tutandike video yaffe y'olwaleero. Tutandise n'amatafaali tujja kwetaagisa omutwalo gumu mu kasanvu times nusu 2 tuba twetaaga $3,374,000. Okay, so twetaagisa omusenyu Lakesand forward 6 buli forward ya $22,000 gibeera $4,432,000. Then plus tujja kwetaagisa forward 3 times $2,000 gibeera $60,000. However osobola okugula mu LF, osobola okugula mu forward boxer, osobola okugula kiswa, kyonna kyoba weetaaze. So cement tugenda kwetaagisa ensawo 130 times 2 ziba $3,364,000. Bino byendi mu kusoma from foundation to wall plate oba ring beam. Okay, nga tubulayo okusereka. So tugenda kwetaagisa kalutusi w'okusetinga n'okuyimirirako amadaala pieces 3 ku 10 gibe $12,000. Then twetaagiseyo kirundu piece 5 times 9 gibe $45,000. Then tugenda kwetaagisaayo ebigogwa 4 buli kimu kya 15 gibeera $20,000. Then tugenda kwetaagisaayo hoop iron rolls 6. Hoop iron eno mbaze rolls 6. Mulimu abamu nga wetuba tutandika okuzimba nti mu musingi tuyisaamu rolo nga 3, then waggulu nawo ne tuyisaawo rolo nga 3. So osobola kwebuuzaako ku muzimbi wo n'olaba site yo obugumu bwayo. So olaba nti omusingi gubadde muwanvu nnyo, then tuli kukomendinga okusobola okulaba nti oteekamu hoop irons wansi awo. After like every 2 to 3 course babeera nga bazisaamu. Abazimbi mubimanyi ba engineers. So let us try to advise clients butya bwe tugenda kulaba nti enyumba yeewala enjatika. Okay, so tugenda kwetaagisaayo rings pieces 23 times 10 gibeera $25,013. Then tugenda kwetaagisaayo Y10 pieces 2 times 2 gibeera $56,000. Then aggregates forward 3. Amayinja gano tubaze okuywa wansi slab ne nokola ki okuywa wansi slab n'okuywa ring beam okwetolooza ennyumba yonna forward 3 half quarter inch.
buli fad ya mitwalo 25. So tujja kuba twetagisa emitwalo 75. Then bottoms tugenda kwetagisa piisa 2 times 8 giba emitwalo 16. Then tugenda kwetagisa binding wire kilo 10 times 6 giba emitwalo 6. Then tugenda kwetagisa DPC ekiveera meters 2 times 13 gibeera emitwalo 6. Then emisumaali tugenda gula inch 4 kilos 15 times 6 giba emitwalo 9. Inch 3 kilo 12 times 6 gibeera emitwalo 712. Then tugenda kugulayo inch 2 kilo 5 times 6 giba emitwalo 3. Then tugenda kugulayo maram wa back filling, tujja kugulayo emotoka 6 za forward, emotoka 6 forward times emitwalo 8 giba emitwalo 42. Then miscellaneous ebiseera ebisinga gabeera like mazzi, olumu wheelbarrow zimenyeka, okwokya n'ebyendya, so that's what we call miscellaneous. Tubaze emitwalo 8. Then transport nga taliko. So enyumba yaffe eno gwe mukwano gwange ndaba obanga wetaaze okusooka okuzimba from foundation up to ring beam, rooms zaffe 8 nga ziriko store, ogenda kuba wetaagisa $13,37,313. nga tekuli lebba, nga tekuli transport. Remember, nsuubira plan yo girina ng'omaze okukiryalinga ne council, because oba otunuulira okuventuringa in this kind of business onookuba ne plan. Aba council balimu okutawaanya ebintu bino babisomeseza ebbanga ddene, but in most cases mukimanyi nti ffe Abanayuganda twagala nnyo okuyita emmanju. Ogenda ateekamu investment ya bukadde 2 naye okwata akakadde ofune plan ne council olaba nga bakubba. So you have to olina okwetegeka ebintu bino osobola okulaba nti okola ekintu nga kiri mu mateeka. Mujjukire nti rental taxes, government yayongedde rental taxes, bagenda kuba bakyajinga 30% ku ssente z'osolooza abapangisa. So oba omupangisa omusolooza $1,000,000, kitegeeza government egenda kuba etwalako emitwalo 3. So oba like ofulumiza opeitinze biki olina okulaga ssente njegyokozeseza rental income, then basobole okubeera nti bakukyajinga. Waliwo yagamba nti naye kati waliwo yambuuza nti naye masaba gavumenti emmanya ntya nti nina rentals, nti oba bagenda kunsangawa. Buli council oba buli municipal, buli muntu landlord alina amayumba g'abapangisa obeera weewandiisa. Kibanga onoobeera ne trade license nti olina edduuka, nti obeera awo ng'opangisiza akaduuka naye nga council eyitamu ne kugamba tulage trade license. So amayumba gonna gabeera mu municipality, mu council z'ensonga lwaki tufuna plan zino ne council netuwa olukusa. Okay, because that is revenue avaamu yayamba council oba district oba sub county oba gombolola okuddukanya emirimu gyayo. Kansuubire okifunye bulungi. So katulabe, katuwumulemu, tukomewo ne part 2 ne part 3, roofing ne ceiling, okutwaliza wamu tulabe sente meka ezeetaagisa. Toweerabira, don't skip the ads mukwano gwange. Wagira channel eno ng'olaba obulango, then plus liking, because this content is worth it. Liking it is worth it. Sharing is worth subscribing. Yes, because batono ababikola ate nga ffe twetaaga baganda baffe bannyinaffe okusobola okulaba nti twesettinga okulaba nti twachivinga dreams zaffe. So let's come back for the second part. Okay, mukwano gwange omulungi yekumidde yakyekuumidde ku channel. Tukomyewo is part 2. Tuli mu kusereka ennyumba. Katulabe roofing yaffe. Roofing
tugenda kwetaagisa amabaati iron sheets piece 12102. Amabaati gano tulina companies nyingi ezikola e Uganda. Tulinamu Kiboko, tulinamu Royal Mabaati, tulinamu Uganda Baati, tulinamu Roofing, tulina companies nyingi. So nsuubira mukwano gwange wandibadde otwala obuvunaanyizibwa okusobola ku choice y'ebbaati lyoyagala, because muganda agamba tekiwoomera matama abiri. However, tukootinze wano Super Eco gauge 3 ku $5,000. Okay, ziba $5,10,000. Then engogo ziri piece 9. Mujuke tugenda sereka mwamba enyumba eno. Quotation zino nga wenzi kusomera, njagala okwate oziwo omuzimbiwo gambe nti njagala kuzimba singles 8. Wana kugamba nti ebintu bye babaze bifu oba tebimala, gwe jangu nga wenzi kuwadde ogambe Masaba genda ozimbire ennyumba ezo nga wazisoma olabe oba tezimale. Okay, despite unless nga plot yo wansi erimu amazzi nga ogenda kwetaagisa hardcore, eyo ebeera extra expense. Naye plot yo webeera nga eri walungi, omusingi tegugenda kubeera nti gubeera nnyo deep, this is the figure which is needed. Kitwale from me. Okay, so engogo 9 times 1/2, engogo ba emigongo gibeera emigongo ridges emigongo gye $13.5. Then fascia board tugenda twetaagisa fascia board piece 22 pieces times 2/2 gibe $5,500. Then wire mesh akatimba, twetaaga akatimba roll emu first akagenda kubanga kasiba olubalaza. Okay, ka $3,800. Then tugenda kwetaagayo hoop iron rolls 2. Hoop iron bwe buno obuntu obukwata embaawo okuzinyweza mu bisenge nga tugenda kusereka, times 3 $8,760. Then twetaagayo emikebe 2 gya wood preservative. Actually this should be a building tip or construction tip. It is advisable omuntu yenna wamala okusereka ennyumba yo okukwata n'ogisiiga wood preservative. Wood preservative ono atangira, it is a chemical. Tugisiiga ku mbaawo oba ogenda kuseresa kalutuusi oba mbaawo, atangira obuwuka okubeera nti bulya embaawo oba bulya emiti. Ndowooza ebiseera ebisinga tubeera mu nnyumba n'olaba nti embaawo zibaamu enfuufu oba ng'obuwunga, which means obuwuka bubeera buli mu kulya emiti. So okupreventinga ebyo byonna twetaaga okuba wood preservative 2 tins gye tusiiga. Okay, so tugenda kugula emikebe 2 ku $10,000, buli mukebe gwa $5,500. Then tugenda kugulayo emisumaali, tuli mu kurofinga emisumaali inch 5 kilo 15 times 6 gibe $9,000. Then tugenda kugula inch 4 kilo 15 times 6 gibe $9,000. Inch 3 kilo 15 times 6 gibe $9,000. Inch 2 tugenda kugula kilo 5 times 6 gye $3,000. So tugenze ku mbaawo, embaawo tugenda kugula 4x2 futi 13. Kitegeeza tuba tuli mu kuseresa kalutuusi futi 13. Tugenda kwetaagisa piece 9 times 8. 4x2 piece 9 times 8 gibeera $7,200. Tugenda kwetaagisa 6x2 oba 6 piece 24 times 9 gibeera $21,600. Tugenda kwetaagisa 3 piece 72 times 6 gibe $43,112.
so roofing ebere wedde woba ogambye nti kasitule lumu so which means roofing ugenda kuba wetaagisa $7,600,000 mu 7 naye remember nti $7,000,000 zino zize lwasonga nti baati tuguze lya $5,000 ate nga tulina piisi 10 mu bbiri so which means osobola ogula ebbaati ly'A3,800 oba $4,000 kitegeeza oyinza okubeeramu $6,000,000 nga 6 plus so oteekeko ne labor okay so roofing $7,000,000 mu 667 singa obeera oguze ebintu ku bbeeyi nga wenkoze ki wembibaze so tugenze ku ceiling party yaffe esembayo munasanywa video eno oba empanvu naye ndowooza ekintu bino biri worth okubeera nti obiwa time because takinga too much time okubeera nti tuorganizing ebintu bino okukola measurements calculations so ensonga lwaki mulaba nti video oluusi tuyisaawo wiiki oba naku 5 tuba tukyategeka so tolabako dakiika 5 n'odduka tuula owandiika ebintu at a free cost ku data gw'oliko oba wifi ate bisavinga obukadde bwa sente ceiling tugenda kwetaagisa 2 steel foot 13 piece 8 times 9 jibe $7,200 then 3 piece 8 times 6 jibe $48 then tugenda kwetaagisa emisumaali inchi 3 kilo 10 inchi 4 kilo 10 inchi 2 kilo 10 je $18 then wire mesh obutimba okuba ceiling tugenda kwetaagisa bando 8 size tugula 8x2 because yengumu etayiika engalama wetuyiwamu engalama ojjukendi mulimu obutimba webayiwa engalama ojja kusanga nga katudde engalama ekayiseemu katudde nga kabeeranga akazimbye so woyiwa engalama neba bwekitegeeza okukola finishing waggulu ojja kuba etawaanya olusi anakola finishing n'ennyumba obutavaayo bulungi shape so cement tugenda kula ensawu 2 times 2 kanana $50,000 so ceiling ya $2,24,114 materials zokka kantwala omukisa guno okwebaza buli muntu yenna ampagidde zenga CEO oba director wa company y'amasaaba nti I'm so grateful mumpagidde the fact is mumpagidde tubebaza the clients wherever you are a big shout out to my people abawatchingire Uganda waliwo abawatchingire Arua waliwo abawatchingire Masaka mujja mu inbox waliwo n'abafunye emirimu nga mungamba twalaba videos about security, how to pass security interviews. I really appreciate. So, nze okunsiima just okusobola okunsasula, you can only share this video with a friend. Tusobola okulaba nti tuwera, tubeere nti tutambulira wamu. So, gwe wena yeetaaze services zaffe, feel free to inbox me. Enamba yange ebeerawo, ye namba yange y'essimu, osobola okujja. I prefer nyumirwa nnyo omuntu atypinze because sometimes mbeera ne messages nyingi, so okugenda kuwuliza audios ezisuka musatu mbasobola kubanga I have replied more than abantu nga 10 because mukimanyi tukolera ku budde. So I request you, I beg you in good faith, my good people, banyinaze abali Saudi, abali UAE, Abu Dhabi, Qatar, clients abali America, abali Boston, abali USA, abali Switzerland, Bosnia, mwebalire ddala obwagizi. Era tusaba, please recommend our company, recommend us to your family members, to your business partners. So kulaba nti tukulaakulanyanga abantu abawansi. So tubebaza, if you need any service, send me a message. If you have any inquiry, feel free to send a message. Tujja kuba tukwasaganya okusinziira ku kyemanyi because I'm not an expert in everything. However, behind me I have a very expert team mu buli kimu kyonna kyoyagala. Nina abantu bakafulu abakola finishing, ng'oli just okuba finishing nga oyinza oyisaako omukono ekusala. Tulina bakafulu, nina bakafulu abasiiga langi, nina
abantu abasiba tiles. Okay, so buli field yona just handle your project to Masaba & Sons Property Consultants and Construction. You will never regulate. We value your money to valuing a center y'omuntu wa wansi, more especially diasporans, because nze nkola nnyo ku bantu ba bweru benwanirira baganda bange ne banyinazo. So let's wait for another part. Tusobola okulaba nti ate tulaba wa wetunagulira. So akatalekeka nsaba olabe video eyo, ennyumba yaffe ya project ya 3 bedroom twamaze ogisereka era tugikubye amabaati. So ekiddako tugenda kuggala tutandike ne plaster. Abazze batambula nange mukimanyi ennyumba wetwatandikira up to now, tujja kuba tusharinga step by step projects zonna ezibeerawo. Mbagala nnyo. God bless you. Awokinze video eno n'ogimalako. So mukama wange okusiga kugenda mu maaso nga woolaba.